Bannange tuli basanyufu nnyo. Bade katonda akola. Katonda mwesigwa. Olunaku lumu twagenda ku airport nga ndi ne taata. Naayimirira n'agamba nti kati. Mwana wange zenzira ko genda. Bannange kituukiridde. Haleluya. Bannange nakuza mwezi nga 17 twafunye visa. Zile taata wange. Tugenda. Tugenda Amsterdam. Tugenda Amsterdam. Tugenda wa? Amsterdam. Enda kuzo mwezi nga 17. Tugenda ku performing wa? Amsterdam. Bapari bapa wa Amsterdam mwena wena nga 17 ogwo kubiri. Tujja. Mumanyi. Bannange mujja tunyumire Valentine omwagala wo leta muzadde wo leta omwana wo leta omuntu wo mujja tusanyuka tugenda kubeera ku EFE VENUE. EFE VENUE nga 17 Amsterdam. Tugenda kuzina obuzina bwaffe, tugenda kuba kalulu n'oluyimba lwange olupyange na du premier nga Amsterdam. Taata okimanyi omukyalo oyo namuga ngenda kutya oluyimba. Nanga bagera kutoli yima mpula mtuulire. Omaje tula kugaba nyimba dale ngamba. Kamuwe. Mchala kwe kumwa olimba. Uyawuli olimba na gamba. Mwana gwo ina talent. Jangu mu Amsterdam. Tata agenda kulinya nyonyiiii mwe. Katonda no. Gwe gusoka. Naye amanyi okusokera mu nsi nene. Amsterdam ne Mukama atwagadde. Mukama atwagadde. Osaanidde. Wewale Yesu. Taata agenda kulinya nyonyi bannange. Mazima. Wala wanga antwala nange. Mazima nachusibwa. Bannange tubakowola. Nga 17 EFE VENUE Amsterdam mujje tugende. Mujje tunyumirwe. Tuli mukubo tujja. Kona. Wena kufuna na umola. Umola, umola. Kwani na mtima wange kaka. Umola, umola. Wena kufuna na umola.